Ebyentambula bisanyaladde mu kibuga Kampala ng'abantu beekalakaasa olw'okuggalira omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform NUP Bobi Wine ng'emirimu gisanyaladde era nga bangi balabiseeko nga beggalira mu bizimbe ne mu maduuka gaabwe okusobola okwetegula ekibambulira. Bano ababadde tebasalibwako musale bawanyisizza ebisongovu ne poliisi okukkakkana nga amasasi, kibooko n'omukka ogubalagala bikubiddwa mu bba. Enguudo okuli Nasser Road, Kampala Road, ewa Kisekka, Kafumbe Mukasa, e Najjanankumbi, Makindye zibadde ku dduka dduka ng'abantu bakaaye. Kale bakuuma ffe tebasobola babonyabonya okujjako ababakuba amayinja. Ekyo Bobi Wine akyogera entakira buli gyagenda mu kampeyini ze. Kati bamukutte bamukwatira ki? Bw'oyogera ekituufu eri abantu oba olina kukwatibwa bukwatibwa. Banaye twebeereremu akagambo ako Bobi Wine akatwa twebeereremu. Tokuba musirikale mayinja wabula mukole ekintu nti people Mu kavuvuŋŋano kano kiteeberezebwa okuba nga abantu abasoba mu mukaaga be bakubiddwa amasasi ne bafiirawo so nga ate n'abalala bangi abafunye ebisago. Si mu Kampala wokka awabadde akeegugungo wabula ne mu bitundu ebirala eby'eggwanga okubadde Nalufeenya, Salama Road, Kawempe, Masaka, Kamwokya n'abaayo basiibye ku tebuukye. N'abataka abaaluwuka wona wona bafuuse lutalo, buli mundu eri wano, buli musirikale ali wano, na buli muntu yona ali wano. Mike. Sarah Nakandi, Hasif Sekiwanga, STV, Select ey'enjawulo.